era no vero profesi ya namba jibugango ya karubuga kugwinyiso mukaga limo mucheni namba bugango ya karubuga kugwenye kugwenyaka ana kugwenyaka asatu simbe miti nena namba bugango ya karubuga obuva wakati wa miaka ekikumi okugenda mu maaso somesa abaana winabi abaana balinga batudde wali eri ne practice square gyeyitamu nempira nga ndaba nti eggwanga uganda gyalina omusinzi okukola ki okumala so okusookera ddala neebaza akakiiko akaddukanya ekereziya eno neneebaza ekereziya katoleka neneebaza ne akakiiko akaddukanya kwaya olw'obwesigwa bwebampadde ate nange okubeerakoko mu kifo kino eno okulaba nga tujjukira akaseera yesu ge yafa ate naaba ng'akola ki ng'ajjukira ng'azuukira okufa buli omu afa naye yazuukira ali bameka ali omu so kyejjujjukiza bingi nti wanjawulo nnyo eri abo bonna be mwali mukoze eki be mwali mumuddekokko ng'enzikiriza endala zikkiriza mu kiseera kino okukozesebwa n'okubeeranga akagologoosi mu kaseera k'okusoomooza kaneene ng'ebintu ebikyamu biteekebwako kiwandiise ya icing sugar naye ekereziya katolika tekkiriziddwa kukozesebwa buli awali ekikyamu ekyogera nti kiki nti kikyamu era nga ojja kulaba nga biseera ebimu bannaddiini abamu babuuzibwa n'ebbula ly'emirimu nga lingi olugira nga bapalapala